abaana bali mukutya olwa organizers abwe zijibwamu. Soko babulire engeri gyoyinza obayambamu n'ennamba, tubulire obuzibu nga bukyase kati. So mwe mwenna abalina obuzibu ebweru, yita ku namba yaffe ya WhatsApp eri 0785183050. Tujja kuba tuyingira mu nsonga zo, tubeeko kye tusobola okukola. Naffe tugateke ettafaali okulaba nti tukuyamba mu buzibu bw'olimu. Abantu bafa. Kituufu. Tuyina problem. Era nze nakola research. Batono nnyo abajja okunzikirizizaamu. Naye nakizuula nti abaana mu mawanga g'Abawalabu bafa nnyo mu kaseera ka winter, mu kaseera k'obutiti. Simanyi nsonga lwaki bafa, naye cases z'okufa zireizinga nnyo mu kaseera ka winter mawanga g'Abawalabu. Sigwe gusose. Mu mawanga gonna, Dubai, Bannayuganda bakutuka encya n'eggulu. Saudi, Bannayuganda bakutuka ensi n'eggulu. Yonna Bannayuganda gye bali mawanga g'Abawalabu bakutuka. Tuina Bannayuganda bameka bafiiridde Dubai. Watenga kensi zaabwe temuziwa attention. Naye ate be basinga okwetaaga okuyamba. Kuba n'abalala bali eyo baziikibwayo olw'okubulwa essente ezibazza wano. Lwaki ate bano abagenda mu America watuka winter bo tebafa? Anti kye nkubuulira, research wange namukola mu Middle East. Okay. Kesi zino ez'abaana okufa zireizinga nnyo mu kaseera ka winter. Winter. Tubaddenga musana luli. Nga towulira nnyo nti ono yafudde. Naye kesi zireizinga nnyo mu kaseera kano. Kana bantu bafa nnyo. Kye nsaba gavumenti ya Uganda mu saidi eyo kinoonyerezeeko. Okitegeera? Ne kino eky'abantu okuggyibwamu ensigo. Ngenda kukisa nnyo ku embasa yaffe. Kuba yeeyina obunafu mu kino. Okay. Abantu bano bonna abazze wano ne bagamba nti baggyibwamu oganizi zaabwe. Kesi zino zimala kulwa Saudi Arabia eyo. N'ekitwewuunyisa nnyo nti obunafu bwa embasa zaffe mawanga gano oba zaasigala kubeera za mikolo. Teriiyo nzo mayisikiriziganya na kino. Teriiyo muntu ali wano Uganda asobola kumonitoringa kiva Saudi Arabia. Okakasa. Teriiyo ayina mukono muwanvu ajja kukukwata mu nsonga zo. Okitegedde? Okuleka ensonga ezo ez'amaanyi nga kidini na biki ebirala. Ensonga zino okuleka nga embasa yeziyingiddemu ne tusobola okufuna ekituufu. Embassy gwanga. Tewandi baddewo mwana ava Saudi Arabia nga ina complaini za kidney simanyi nze bankola bino na bino najja wano Uganda nga tekisoose kusolovingibwa. Kati alina kola. Kubanga kesi zino mwandi badde muzikuba mu makooti ate nebeera public case. Kooti yeri yeno. Yeri cause wano yes bakomyewo wano. Mutwale mu kooti ya wano genda kuwawabirani ya mujja mwensi. Tewali. Agenda kuwa wabirani. Kampani ya mutwale. Gati kampani ya mutwale erijeri ye yali naye. Oshitegera? So owa wabira omuntu omukyamu. Embassy yaffe wano yandi badde evaayo nnyo. Nti omuntu ono alina case weight. Naye olw'okuba nti embassies mawanga gano za ku mikolo nga bw'olaba Omuwalabu waana abaayo n'okwanjuza omwana n'ayita abakulu ab'embassy ya Uganda babeerewo gy'emirimu gyabwe. Kubanga kesi zino ez'abaana Uganda badda ne balaajanira wano nze banjijeemu ensigo ndi bwenyi. Lwaki temukakasiza ddala nti abantu abavunaanyizibwa ku nsonga eno baba bali ku nsonga eno basooka ne batwalibwa mu makooti ne muwa ne public nti bannange omuntu ono yatwalibwa mu kooti ku kuggyibwamu ensigo era omuntu baamukompasetinga bwe bati. Kati abankuba kye bano abatuuka e Saudi n'ewalala oza tebagenda kutandika okutya okugenda ku medical. Anti katika nkubuulire kino ekintu kino tekiri ku medical kuba bw'otunuulira abaana. Oba Bannayuganda abali mawanga gano bangi. Nenga bw'omanya obumulumulu bwe butabula wantu wonna. Ne wane Uganda waliwo era abalina pulobulemu za kidini. Twali tukiwuliddeko wano mu Uganda nga bagamba nti waliwo abantu abatunda ebintu by'abantu wa ebweru. Twali tubaddeko wano mu Uganda. Omanyi waliwo abantu abalowooza nti ebintu bino biri bweru wokka. Oba amawulire gano gatambula bweru wokka. Twali tubaddeko wano mu Uganda ne bagamba nti COVID waali wano. Naye emulago batta abantu eri batta abantu tetwabiwulirako wano. Tetokiwulirangako. Ne tamala byogera. Nti eri batta abantu kasita ogamba nti oli wa COVID ne boogera bwe batyo byasooka kuba boda. Ndi bw'ofunamu accident n'ogenda emulago bakuttirawo. Si ebintu bwe bityo. Lwaki byasooka kwabo? Ani nkubuulira. N'ebweru nabyo gyebiri. Okitegedde? N'ebweru nabyo amawulire gasobola okufaanana bwe gati. Kati abo abantu batono ku bantu abali obulungi. Abantu abo batono ku bantu abaki? Abali obulungi. Okay. Engeri amawanga gali nago gye gali tali lusuku Eden.
wanu chenja galo bagamba mawanga ge mulimu omanyi waliwo cases ezivaya bana Uganda bonna ne bakola ki ne bayimuka ne bayimuka nene beera bilanti however much ensi zino je ziri era ansi ze tumanye ziri ku mu first world naye siri suku edemi ntiba nti abana bafe betwasindika ewero twabazindika muguru chenja gale nnyo mulimu na Uganda ava wana berenga akimanyi nti bwobo geze ewero togenze wa katonda togenze muguru kachegede togenze mu rusuku edeni ogenze mu nsi erimu abazi b'emisango ogenze mu nsi erimu abantu ngabolese Uganda ndio oli asobola kusobya ngabwe bakusobya wane Uganda bwe mugende ebweru te mugenda muguru subira okulwala subira okufa subira okufuna buli kimu kyonna ato oli takulimba nti alina capacity kuyambira ebweru government ya Uganda tulemeredde wano tuina n'abannupu bakyaji banja abantu lugunyizibwa n'abalala bebuza abantu baabwe bafaaki teja kuwako ripoti mugwanga jetali amazima gatuwelele mazima teri bagumia gwemva wanongo teri nze sigumia mtu agenda kucheyo nkugamba reality bobo vwa wano Uganda ngo simbu de simbu lango onywede kume bitu usewo cha gamba cho mtu ocha mugamba chi gwewe nabu osala ogu manomu timo ogu ntingenze bweru kukole la yo teri tata wange teri mama wange teri government yange solution etandi kibwake inakubera kisinga gwe mwenyini omuntu singa bizibu bijja gwe mwenyini gwali no kwebelera mu era kuatesiga katonda o ndinze katonda wangali nyambira kumawanga togenda yobera wano kati Nkuba kyeyo atani kototegera nti baneno bayinzo baba ni muluwenda wenda wa mulukujukuju kwagala kutwala byange ati kati labayo ekintu ekyo tosobola kukitegera nkimanyi nabala bajja kuvanga bae ku byemizimu bagala kunji jja mu nsigo neteri iyo muntu ayinza ku planninga kintu kinene bwe kityo nga otegedde ate ekyokubiri tugende very deep mu nsonga eno kozi tuyinza okubyogera ng'olugambo nti oli baamuggyamu ensigo nga tebaazimuggyanga muuko kubanga singa ekyokuggyamu ensigo kino kiririyo bantu baffe bangi abalwaliddeyo eyo ne kesi bw'owulira bbiri ku bantu emitwalo emeka egiriyo okitegeera so kisoboka okubaamu ate era ne kesi ezizino tuziinvestigating deep kubanga Saudi n'amawanga amala gayinza osala ogamba bwe mugantu bajjamu ensigo tewabadda wano twayogerako n'ogamba nti buno obulwadde bwa COVID bwabakosa nnyo oganiza bwezimu ne zoononeka kyobala demand ya organize eri waggulu ogani amawanga ago tegalina demand ya ogani nti abantu balwala obulwadde ono ne bukosa oganize zaabwe yes kiba ne waneera ne waneera kisoboka okubeerawo naye mawanga gonna teriyo bagambira nti to demanding a order to zigemba tulwa mpaka ate ekyokubiri amawanga gano gali vere ku nsonga zino ezobulamu kyovola nti omuna Uganda afunirayo olubuto kulujjamu ne kibeera ekizibu kati simayo batandika kujjira mu organ ebintu bino kubanga amalwaliro gonna gonna abasajja bano ge bagenda mu malwaliro gaba ga government oba amalwaliro amanene ddala gotayinza kwemolera mu kyovola abamu ba boss baba wembuto n'alemererwa okulujjiramu Wabimanyi? Iye, mbimanyi, nare mire roku wija mwuruwa standardi lwa maruwa alirogani. Buli kesi yo na polisi, buli kesi yo na polisi. So, mbasa wabana Uganda, chino tuleme kusichisu sanyo kubanga tetuna chi investigating at deep. Wali uo banawe, haba postinga, nebala ganti ensigo, ili kubukade webu, tinebuno webu. Enemo Uganda bobo ya galo jitu undana wano bazigula. Wachi batisa banabu. Ati wano wali uo kutisa tiso. Manyoli ya abera mnyumba ngeyete bana jimu jamu nenga buawana buwebazi jamu abantu. Oshigera. Okay. Buawana buwebazi jamu abantu. So tubalansi nge report zino. Abantu wano baba zize tulinde postmortems. Ne medical report. So kuva wano. Kati president, kunsonga yu, singo omuntu akutuukirira na uga president nyamba, wano wendi embereri wo, bale kabagala kunzi jamu nsigo. Advice chiju omuwa. Ati kati yes, woboga anti bagala kujamu nsigo, circumstances chi, makoze chi. Okay. To inza kutege rango mwalaba ya gala kujamu nsigo. Hata tuleme kuchisu sanyo, tuleme kusisu sanyo, kubange nsonga enu, zingaba aliba jambuli muna Uganda nsigo. Sisi ubiranti wandi badde waba na Uganda bakola ki okay. Abadda nazo kumanga banja bagenze yone badda ushitegede ni badda ngabamu ebirala byo namba denzikiriziganya nabye tulugunyizo na ye nchensi go kino tuleme ko kisu sanyo kubanga nsonga nene katika kati ogambe winter eyo bankuba kyo bafira munyi mbera ki ebaletera okufa mweno winter well tuchi tunulira
Abulambu abantu bwaffe buyinza okuba tebwamanyira wenteno. Okay. Bwe ntunuulira cases ezimu abamu baba n'ebirwadde lwadde, nenayo muwala yafudde bagamba yalina ensimbu, abamu asima, n'ebintu ebirala bingi, ne cases zino zirayizinga nnyo mu kaseera kano aka winter. Aka winter. Okay. So tukyakinoonyerezaako njagala kunoonya ku bakulu b'embase. Kubanga okunoonyereza kwa nkula ganti death cases zireizinga nnyo mu biseera bino. Lwaki zireizinga nnyo? Ate n'ekirala by investigating nnyo ku medical reports zino. Bino eby'abantu okuva embuti yafudde national deaths, yafudde national deaths nga ne cause tebagiraga. Biveewo. By investigating a father muntu muna Uganda aba yafudde ekimawanga. Kati kitegeeza omuntu yena alina amanyi nti nno ayinamu obuladderadde obutonotono. Ayina okugambira obakama be nti munnaye munfulire katyuba kaniyeera wabakasi. Ate teboogera. Omuntu ava wano olw'okuba akimanyi nti alina ekigenda okumulimiti ng'ogenda ebweru. Okay. N'atayogera. Naye ng'akimanyi mulwadde w'asima. Bawala bameka abali ebweru eyo. Bangi. Nina ne gwe najje Jordan. Nenga yagenda mulwadde ne family ekimanyi nti oyo alina sukaali, oyo alina asima. Naye olw'okuba tebaagala kumufiiriza mu zikisa gwa kkola, ne bakkiriza muntu agende.